ene sala yange mukama njitumye mbele muwanguzi ngasabira mwaka guno kube mwangu nsabira familia yange yona mukama tata tuobukumi mpaka nyakasirani obutanumba kumirimu jange mosale no mpaka nyane chendwa de obutanumba nabantu bange neboli batatonyize nyo tonamula nobukambwe ombiri no moyo gwange byonna tata bibyo mbisera byokunyolwa tumvangamu mwendi banga nkaba jangu nsirise guno mwaka omwaka guno sawakumpe mukama wangu sibulichimu uliche wampa toti nzijanga ko wakula nyongera nga ko wongezi kabaka wange sawakumpe mere wangu sibulichimu uliche wampa toti nzijanga ko wakula nyongera nga ko wongezi. Olya balabe bangeri bechizikiza era nobuserezi olabanga tusokwegana twala na impono kuswala ndi kwebaliza mu kibine kinene ayi mukama ndi kutendereza abantu abanji nsabo mwaka gubula mune sente omutali maziga wade nayo kujaganya ebisirani ebyobubenje byonna biwugule gye mpita mukama sawakumpe mere muwanguzi buli kimu buli kye wampa toti nzijangako wagula nyongera nga ko oli kabaka wange sawakumpe mere muwanguzi buli kimu buli kye wampa toti nzijangako ayi mukama katonda wange tata omwaka guno ngutadde mikono gyo oguntambulize bulungi kube gwa mirembe myerere ayi tata mpa obulamu n'abantu bange omperemu emikisa buli kizibu kyonna ekyandize kinwanire ayi kitange amanyi gona gwogalina omwaka guno sawakumpe mukama wangu sibuli kimu buli kye wampa toti nzijangako wagula nyongera nga ko wongezi kabaka wange sawakumpe mukama wangu sibuli kimu buli kye wampa toti nzijangako wagula nyongera nga ko wongezi.